weyakuwa enamba, enamba ya Akram. Yakugamba atya? Akram oba Nicole. Nicole, yakugamba atya? Yampa enamba bili zonna. Ebweru, yakozesa nga ali South Africa neno jayina Uganda. Nakugamba atya? Nangamba, kweyogera naye, nangamba Akram. Mwade namba yu. Naye njagala ogenda naye gwe beera nga omusindikira simanya video simanya nga wenyiga amabeere simanya. How did Nicole know Akram would welcome a video ey'obuseegu era respondinge mu ngeri ya buseegu? Naddala mu periodi nga Akram alina beera guardian wa Nicole. Kuba mukyala Akram abaddeko mu nsonga za Nicole ez'obuvunaanyizibwa nyingi ng'omuli eza school fees n'ebiringa weebityo. Bikikuweerera. Omuntu waati oba naye ffenna tubaddeko ewantu we tubadde. Kitegeeza Nicole alina kuyita Akram either uncle oba daddy. Gwe ali eyo nga baakukuzaako oba ng'olina we wabeera ng'olina omuntu gw'otwala mu kifaananyi kya uncle ne daddy. Osobola okubeera nga mu bintu byonna by'ogenda okukola omusindikira abutambi bwa buseegu n'abu receivinga positively because anticipation was senga omukolera kino ajja kufuna kino ekitulaga nti Nicole amanyi nnyo Akram bye yeetaaga. Obwedda ndaba abantu ejjo nga banvuma nga bagamba nti nze ndi fake friend nalese story ya Hajati Mawulire. You people, katugambe singa Pretty Nicole yabadde successful mu mission ye. Ebifaananyi ebyo ebibatuukako mu inboxes zammwe. Mumbuulire kye mwalikoze Hajati. Ndoza mwali musabudde ne muwa ne receipt. Wabula abantu mmwe muli bazibu. Kati kuze namwani ali fake. Ntegeera kye bayita Mawulire. When I watched Hadija's story nono muwala nganze walo kye tukola photo interpretation mu photojournalism photographic interpretation ekifaananyi kino ne background biraga byakolebwa wakawa Hajat video we yakwatibwa olyayinza okungamba wakimanya otya tunuulira video za Hadija ngaali na Hajat otunuulire nnyo ekika ky'entebe kwe batuula. Olabe ne video eno gyakola nono omuwala. Entebe zezimu. Otunule background ekisenge. Kyekimu. Ne lighting yemu. Ekitegeeza emboozi eno yagenze okulikodingibwa Hadija. Ngaja ati already agimanyi. Ngera agiwuliddeko. So mwena mwena abanenya Hadija mbu yakoze bubi yalidde mukwano gw'olukwe. Nedda. Eno emboozi yabadde emaze okuteesebwako. Ng'ekubiddwa nangeri ki bw'egenda okubeera ng'ebeera delivered. In fact kati nga nze munnamawulire obukugu nsobola n'okugamba maybe waliwo bye tutaafunye. My God. Nagamba when nagana agenda chikola no mwalo omulala then I accepted kuba wala balala kuba di desperate agenda na chikola ne then nagamba nazikirize then after ngene binyumize aja tibena nga we bidinga nina ne evidence kuba Pretty Nicole afuna omu ku mikwano je amusomera diru ndi we yambule musindikireko Akram omalo musindikira ajja kukola kina ajja kusanyuka na yeye kube oba yekole yajise hand job akole bwati amanyi n'oli byagenda okukola kye kiki nagambye amumanyi nnyo ekisooka yamanya atya ennamba za Akram kuba kati ali mu America kitegeeza Akram alina byakyayogera ne Pretty Nicole kuki kiringa okusanga omusajja ewakanga mukazi woyo aleetawo sigaalo awo sigaalo n'amala n'addayo n'ewaabwe n'osigala ng'okyanyumya naye oba onyumya naye biki obiraba nti bigatta kati mweno scenario tulaba nti Pretty Nicole wadde Akram ali mu America akyalina contact naye wadde baamala okwawukana ne Hajat nti takyamusomesa ye akyalina communication naye question marks katonde wano ku mukwano gwe mu mikwano emingi Nicole gy'alina lwaki yalondayo ono omuwala nti gwe oba osooka okwerekoding obutambi oweereze Akram kiba kitegeeza omuwala ono naye malaaya si bwe kiri
because uwoga wa mulimu oguo ya gusobolo we ya gukorako. So diru yonda yonda wakati wa Nicole nono mkwano kwa mpraising atasi zobu fumbo wa Hajat alimba alimba na ye maraja mulimu gwe. There might be diru ya ganye buganye kutuka obono ya weyinze mu wajana alira Hajat ni na chino ne chino na ikati bwenjo gira bwenti ne bwenti omuntu asolo mu adiru na kusala yo chenda ba mwene mbozi nganze that is from my point of view tyo muwalo ono being it mukwano gwe maraya mu mukwano je ojo bwa maraya na alonda mugwe chitegeza nawo oli maraya you are not holy as you want to portray it. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zo zola bakusikuliniyo Nana Hub Mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamulu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority Focus 360, the final channel kuhuli, Gabuli Joe. Every Sunday, tugenda kuwa tuwaleteda from my point of view. Wetuwe ranga, tutuna kwe tuchaziza. Joinzo kuhita the editorial's opinion. Saidi yeri wabela yo DJ Trace. Na wagambu musajia agenda kusoma animation. So muwiki muso ulo kuwa temulaba. But weekend ino zato ulo kuwe ranga. Tuku atagana nation, ya kuwe ranga. Jana ye ajitule mwendo maso ngebe. Ntumitele devolonji. So unako ulo tukomyeo from ne show ya feje Twitter from my point of view wa from the editorial's opinion kungerichi story emwe beta wanyiza abantu nga tuba wa opinion eri expert obo kusinzira kufe it's our opinion but it is also from a point of knowledge it's just sikuogera boogezi ndo bakuchazizo bachia opinion yene beta eri researched bulungi eranga twagala okutegeera ensonga zino so ni musamye fonti Trace jali eyo ku kamera okubera nga batosaako embeera eno. Nakulwa tugenda kuba twogera ku story ya Pretty Nicole, Adija Kigozi, wamune Dr. Kulusumu ne Akira munono omuwale yazze okubera nga nnyonnyola olukwe olwali lutegekeddwa okubera nga wabeerawo blackmail oba bakiyita batya blackmail, holding someone at ransom, ndowooza n'ebirala ebiringa ebyo olw'okufuna obugagga. Emboze yo mujirabye ku HK Media. Bantu banji balumbi Adija Kigozi mbu yakoze nsobi yavudde mu mukwano gwe bikibe ki yandirowozeza ku doctor zizo ku discussing story no ne Tracy ajja kuba tu opinion ye mu background ye mujja kuba muwulira mwagambye omusajja ebintu abitegeera bulungi nnyo so zizo kujitema atema from my point of view you could differ with me you could agree with me or concur with me okusinzira n'abambi temeneteme nyongero baji kuzatu batusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate business mu gwanga Uganda nana Hub Mouthwash basawo bakamwa gwalina amanyi agakutawanya ebibu n'ebikutawanya kozesa nana nawali mitala amanyi osobola okukasaba omuntu wo nakakuweereza ku namba y'essimu eyo ate ne Haji Yasin Kizza gwatambudde mu bantu ab'enjawulo nga tofunawo njawulo gezesaako ku Haji Yasin Kizza kuba abagenzeeyo bagamba bisoboka
Stola jetu liko na kuruwalero ya pretty Nicole. Tresi ndo uzawaji ulideko misomo wa dosoma. Na ye, ere vivera kumukutu wabu vidaba. Kupago nunagomu limu go. Njaga la tuogere ensonga nga kumi kumuenda. Nga tuogere ukutegi ila story. Echi soka. Pretty Nicole fenato mumanyi. How she came to be known, how she came to be famous, over popular. Omanyo luzungu lunta wanyamu hao. Popular. Definition ya popular ne famous. Ali popular. Ali popular. Mm. Amanyiki dua. Mm. Famous over koze virunji. Mm. Yeah, you are famous for something good. Popular for any news story over anything about you. So famous over koze vitu viku SHT. Viku SHT wa ye famous. Ongei nize famu. In other words, ngo li defamable. Eh, okay. Mkofuna. Popular. Omanyiki dua ulidua. Eh. Mm. So, we all know Pretty Nicole came to be popular ku social media kuna. Yajiako mungeri yako mukubira mu bwenzi ewa munne erikafuta queen gwe bakubembaga juzao bamukubambaga bamukola chikwali kuchala kola kakwali kuchala na ye that is how we go to know her mutulabo mwana gwe twagamba nti muto akubiddwa abawala abakulu na yenga bamukubira mu bikola bya bwenzi kye chikulese mu nju ya ba wange ni fact wasuzeewo nganze siriwo kwa miaka 14 je bagamba miaka 14 na yo kusinzira ku butambi obwafuluma ngebibyo nabiwedde bamaze n'okusiba ono biki obutambi bw'obusego bwa Nicole obwafuluma bwalaga size ya mabere nga si ya 14 webanga ya 14 then ya tugulu ya kolachi ya mabere gasikibwa sikibwa gayongebwa nga tetazalanga ko ngagasootose then tudde eno Okusoto kama nje. Ah, let that rest. Let that. Okay, nakumpa kagambo. Ah, let kunyonyola okusoto. Gagala gagalwanyi ntalo. Amabera agala ganti gayonkeddwa ate nga tazaala. Gagali kompita bula mumba. Rest. Ze ndi mu kamera. Ebi kamera jabye yogerereno. Amabera gali makulu okusinga ku myaka. Gagala gagalwanyi entale ezimala. Wetunde eri ku bitundu ebirala eby'omuntu wawa nenda senjaga mu muntu wawasi ebisemba yeri nalyo mwabira babanaye twalire kawe bindikaje la gamba chekamula de chimyufu kiraga ntino cheche kirwade kya kasagazi so ne tusoka tumujja ko emisango jino jo najja abadde akoze itwa tungulu Ora yakuchinazi bino ebinaze bitawambwa. Ekibanika gradient ka orange. Nenda. Yellow ne black. Tresinze ndi mu kamera. Kale jona yona obutami mwabula bachele agalo okulaba kyekyo tuba nnyonnyodde. Kyatulaga nti omwana ono emyaka 14 omwantu ofana na watu. Era abalwanye entalo ezenjawulo. Oba okitegeera. So, entalo ezitali nnungi ku mukyala. Wabanga ku myaka 14 yafana natyo. Kati kwa abili mwena na abatatu soku kwa to mugo nga kutu seye na wendeyo. Nge mboto kawene kutuka senta boy tuwaliwa bituraka vyo itako nga chitu nudeno. Atenga chichiku vyo lubege rugu wa murukonko. So Nicole kumiaka abili mumu na ana asatu. Ajia kuwa yama zo kugwa hao. Mwamanga yeyo speedi kwa tamulira. Ngele ama uli rega nogetuliko. Chibita andika bitia. Nicole mbwafuna mkwano gwe. Amugamba tugenda kukola sente. Tutia. Tugenda kufuna obutambi bw'obusego bwa Akiram. Bumuweereze, soko weerezeyo ku bubwo, naye ajja kuweereza, ng'alina emirimu gye yeekolako egyozambe, tujja kufuna ssente. Ekyebuuzibwa, Nicole yamanya atya nti omuntu ono omukulu, because mu sinaali eno, Akiram yali afuuse taata. Si biological father, naye bingi nti dokita yali ayambye omwana ono omuto. Omwana yenda gw'okuziza asobola okuyita taata oba anko. Omwana oyo gw'okuza amanya ddi emize egyo nti senga bakusindikira akatambi bwe kati ak'obusego. Response ye ejja kuba positive ku katambi. Oba ntegeera tulesi kyembuuza. So tubuuza, how did Nicole know Akiram would welcome a video ey'obusego
era responding mu ngeri ya busego nadala mu period nga Akram inabera guardian wa Nicole kuba mukyala Akram abaddeko mu nsonga za Nicole zo bunanyize banyinyi ngomuli za school fees bikikuwerera omuntu wati obanaye fena tubaddeko ewantu wetu badde kitegeza Nicole inakuita Akram either uncle or daddy gwe ali eyo nga bakukuzaako bango inawe wabera ngo no muntu gutwala mu kifananyi kya uncle ne daddy osobola okubeeranga mu bintu byonna byogenda okukola omusindikira abutambi bwa buseegu n'abo receiving a positively because anticipation was senga omukolera kino ajja kufuna kino ekitulaga nti Nicole amanyi nnyo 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 Akram bye yeetaaga oba ontegeera yabimanya atya yali abimukoleddeko yali abimukoleddeko n'abo receiving a positively Chibuzo. Trace. Ndoza ku engineer. Engineer omwana ono yali amukoleddeko obutambi buno n'abo receiving a positively. Oba yali abaddeko go between wakati wa engineer okwesanyusaamu. Abawe ba engineer nga bwa engineering yawo engineering yawo etandisa leta why kati awe ekyo kibuzo kikulu nnyo. Nti kizibu nnyo omuntu okubeera eyo n'agamba sinikira anko wange akatambi kano. Yajja kusindikira we kati tufune sente. Kikyo oli okumanya ono kyagenda okukola kitegeeza either mwalimu kikozeeko n'okamuweereza n'akasanyukira either mwalimu tuuseeko ewantu abasajja ennaku zino bazibu omuntu gw'atazaala olaba tukola mawulire ng'omusajja asomezza ku mwana gw'azaala. Tulabye nnyo incident singa ba relatives bano ba anko baani abo batalina byakunnyonnyola birungi. Basobezza ku baana b'Abaganda baabwe tebibaddeewo so olabanga omuntu gwe mwayamba obuyambi ali in the know nga na final channel be in the know of how you are going to receive a certain video kiba kitegeeza either wali obimutumyeko wali obimukozesezaako oba ali abaddeko go between wakati iwo being it history ye oba okitegeera awo mbeera mukyamu okulowooza nti Nicole kye yabadde akola yabadde akimanyi oba yali akikozeeko according to my opinion chances 70% ziraga nti nno Nicole in my point of view either she has ever sent such videos to him or she has ever been a go-between between him and other girls okitegeera okumanya nti we can strike a business because ebiseera ebisinga the supplier should know the consumer so here we see Nicole playing the part of supplying over middleman okitegeera kitegeeza gwe baguza bamanya alinamu interest yakimanya atya nti interest ejja kuba positive tufune sente kibuzo awo ne tuvaawo tudda ku nsonga ey'okubiri sitore za inginiya waffe ezitambulidde ku mannya ge ku linnya lya inginiya okuva lwe yajja mu mawulire tezibangako related ku title y'omulimu gwo ogwa inginiya tetuwulirankokitezi nga alina contract at least gyakwasaganyaawo wakiri okuziikuula abantu hey. Wakiri okubeera nti alina ekizimbe kyagenda okukola wakiri okuba nti inginiya yabidinze oba yafunye contract oba yazimbye ekizimbe wekiti inginiya tukoma ku wagambye yinginiya why oba yinginiya ebula kakutandisa leta why tuwulira yinginiya si inginiya stori zonna ezitambulidde ku linnya lye I'll take you back wawulirako sitore ya inginiya ono ne mukyala wa Chosen Blood nga bayombera omuzigo ng'oli amugamba kyova olaba osula wano mu kayumba ka sikaali mwenna musobola okuba mugijjukira yeyo sitore esooka eya inginiya gye tuwulira tuddamu tuwulira sitore ya inginiya ey'omuntu gwe yawali futimbu n'amukebeza omusaayi eri ya mukyala wa Chosen Blood omupangisa we yali yewe mulandirandiro alandola etalina munjogera etalina rights zigo bamupangisa amuwemula ndi sitori ezitambulidde ku inginiya ebiseera ebisinga omanyi kyekitegeeza kubanga omuwala oba omukyala gw'oyomba naye
akuvuma ebigambo ebikyasinze okubeera ebinene naye nga olaga tolina right emudismissinga oba taking action against her naye nga ate akulaga ali mu premises zo omanyi kyekitegeeza kitegeeza ki ogende mu maaso kitegeeza nedda toti asagala oyo akatemu kitegeeza omupangisa ono oba olinayo obugambo bwe wamusonseka byebintu byebibune ku mirimu singa osanga boosi nga receptionist alina ebigambo byamuyisaamu oba omu ku bakozi b'omukyala alina engeri gyamulebula nga laga tewali kutya bwe tosomangako nabawalanga ye bagwawo tebakuba mbooko mu kiraasi kitegeeza your respect eri already compromised omuntu alina kyaholdinga naawe kyakuholdinga against okitegeera nti waba mukazi ku mulimu nga wamuwa omulimu n'omukwana oba awusigalo wamuleeta ewaka n'afumba ebintu nga omukyala w'ewaka ayomba naye gwe ng'omusajja ogamba muleke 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 kitegeeza walozaako otya nti wonoddayo n'abusungu ku levo ky'obadde onyonyola nti omupangisa ng'alebula ku balandiroodi b'e Uganda be tumanyi omupangisa tasobola kulabula landiroodi bw'aba tayapiyalingangako mu kikolwa ekinafuya ekitiibwa ki so kyekiri kyobadde obuuza nti omanyi kyekitegeeza era n'ebigambo omukazi yabyogera wano wali oŋŋamba okukola bwoti ne bwoti tosasula kitegeeza wanaaba ekitiibwa kyo eyo esitole gye tusooka okulaba ku ya enginiya ey'okubiri gye tuyinza okuba nga tujjukira awadde omukyala mbu lift gwawadde lift n'amutwala ku kwekebeza omusaayi era nawo kiraga gw'owadde lift osuse ku lift eitha n'okasuka omukono mu bisambi eitha n'okola ki kuba simanyi bwenzijja kukuyamba kiro ate ne tutandika debate oli mulwadde oli mulamu kale tugende tupuruvinge okukebeza omusaayi ng'oli musajja ng'ate olaba wanoona tulaga nti ali mu higher ground land road nyini mmotoka naye ate bonna abali biro him bamunafuya kitegeeza alina ebintu bye yakola ebitamuwa kitiibwa ekyo ffe kyetumutwalira ku higher ground twabiraba paka ku poliisi n'asula naye okka ennaku ekikulaga nti nno amawulire agatambulira ku yinginiya sigaabwa yinginiya gwa kintu kirala nnyo twongerayo essaawa eno ali mu Amerika wookebera ku mutimbagano eggulire erivudde mu Amerika si nti nno munnaye yafunye mu kampuni mwakola eggulire era wookebera ku mutimbagano eggulire eritambulira ku yinginiya olimanyi limugatta ne nabbi omukazi nabbi omukazi bikibiki like eggulire nalyo si ddungi they are just stories no one can prove but those are the stories ezitambulira ku linnya lya yinginiya tekikwewuunyisa okubeera nga pretty Nicole yali asazeewo okukola bizinensi eyo kitegeeza omuntu ono aba yeeyunira nnyo bibuuzo byakwebuuza tunoonya ensonga kumi lwaki pretty Nicole neeno story egy'olwaleero tumaze okulaba nti story za inginiya tezitambulirangako nga tulesi wagambye nti tenda oba kuzimba kizimbo oba luguudo inginiya tawoobye pendula mu boobu woowe zitambulidde ku muntu wali okozeko oscillations ezo front oscillations back oscillations inginiya alingiye nga bupendula mu boobu weewuba etambulidde inginiya yakola eyo n'amala ku mazina g'enkima kuba mikira ze sitola awo wezitambulidde za mazina ga nkima kati awo ne tuvaawo tudde kubagamba nti Adija Kigozi pointi eyokusatu yakoze sitoori eno yalidde mu mukwano gwe hajja ati olukwe nze nno ŋŋamba nedda I'm a student of masscom journalism bikiwa ebityo byonna mawulire journalism and mass communication and I've practiced it for more than 13 years okitegeera been a producer done this YouTube, been a general reporter mu mawulire ku ziredio kukangambe ku redio ntegeera kye bayita amawulire when I watched Adija's story n'ono omuwala
nganze waloche tukola photo interpretation mu photojournalism photographic interpretation ekifaananyi kino ne background biraga byakolebwa wakawa Hajat video we yakwatibwa ojenzo kungamba wakimanyi otya tunulira video za Dija ngali na Hajat otunulire nnyo ekika ky'entebe kwe batuula olabe ne video eno gyakola nono omuwala entebe zezimu otunulire background ekisenge kyekimu ne lighting yemu ekitegeeza emboozi eno yagenze okulikodingibwa Dija nga Hajat olwedda agimanyi ng'era agiwuliddeko so mwena mwena abanenya Dija mbu yakoze bubi yalidde mu mukwano gw'olukwe nedda eno emboozi yabadde emaze okuteesebwako ng'ekubiddwa nangeri ki bw'egenda okubeera ng'ebeera delivered in fact kati nga nze munnamawulire obukugu nsobola n'okugamba maybe waliwo bye tutaafunye nga byabadde edited lwa nsonga singa yabadde yakujja openly with no bias yabadde erina kujjira mu kifo kirala nnyo si kyekyo nga ne gw'ogikolako okoze mulimu gwo nga gwa mawulire but here bwe mba nsoma Dija mukwano gwange bwe mba nkola opinioni yange ku ye of course njikola with respect n'omulimu agukoze bbanga nti bwe mba nsoma video eno endaga nti wabaddewo okukkiriziganya eggulire tulite Hajat nti tulite wetuti ne bwetuti so nganze munnamawulire nsobola okugamba maybe there was something even edited out nganze that is from my point of view so mwena mwena abanejja Dija mbu yalidde mukwano gw'olukwe tannamuli amulukwe eyensonga nayo tugijjewo genda olabe video za Dija ng'akyazizza Hajat olabe neeno tunuulire entebe tunuulire ekisenge tunuulire emmeeza otunule ne right kifo kyekimu mwe bakoledde kitegeeza Hajat yabadde agikola ki agimanyi ndi mukyamu awo toli mukyamu oli muto aha tweyongereyo omuwala ono gwe baleese gwe bagamba yataasizza obufumbo bwa Hajat yakoza atya no I don't buy into that ono omuwala mukwano gwa Pretty Nicole nti alina n'ennamba ye era mukwano gwo badde ogamba birds of the same feathers flock together but even if birds of the same different feathers can flock together kajo trace wo yeyo mukwano gwange wemba wakumuletera business yonna muletera business nti no ekisooka producer amanyi okukola instrumentals abayimbi era abali eyo nga munoonya track ezakabi trace musobola omufuna ojja bawe namba y'essimu manyi nti trace graphic designer oyagala posta oyagala bulango oyagala ki trace manyi abikola gy'emirimu gye ngendo omuleetera manyi nti trace videographer yangano muyita cameraman gw'alina omukolo oyagala gukwatira vidiyo mu mikwano gyange emingi gye nnina nja kulondera trace mukuwe nti ajja kukwata vidiyo sooka bawe namba y'essimu tusooke tuyiseewo ebyaffe 0757 0753 21 03 03 awo oba ofunye trace gw'olaba akwata ebifaananyi bino ebinyinyira naye okuba kiro sirina buzibu talina buzibu esawa yonnawe okubidde ajja kuba asobola okukolera emirimu egyo gye mumanyiiko so mu bakwano bange singa mbeerawo ne ŋŋamba nti waliwo nno waliwo ayagala okumuggyako ekisiraani okumwambulula ate nenkuwa namba ya trace mbandika ekikyamu ate nga obadde olina kugaba ya Calvin Kayanja Calvin Kayanja obanga oli mukwano gwange obanga onkubiddeko nti oyagala genda bweru wa mitala wa mayanja kukola mu buwalabu nja kuwa namba ya Calvin Kayanja kuba naye mukwano gwange okitegera so katudeyo wali ku mukwano gwa Pretty Nicole gwe mugamba nti yebale nnyo kutaasa bufumbo bwa Dr. Kurusumu naye Kayanja n'ebyokwambulula bisobola n'ebyokuvumbika kansigale waalina certificate professionalism waali vako bino ebirala byakola so Pretty Nicole afuna omu ku mikwano gye amusomera diiru nti weyambule musindikireko akiraamu bw'omala omusindikira
ajja kukola kino ajja kusanyuka naye yeekube oba yeekole yagise handi jobu akole bwati amanyi n'oli byagenda okukola kye kiki nagambye amumanyi nnyo ekisooka yamanya atya ennamba za Akiramu kuba kati ali mu Amerika kitegeeza Akiramu ayina byakyayogera ne Pretty Nicole kuki kiringa okusanga omusajja wakanga mukazi woyo aleetawo sigaalo awo sigaalo n'amala n'addayo n'ewaabwe n'osigala ng'okyanyumya naye oba onyumya naye biki obiraba nti byate bigatta kati mweno sinaario tulaba nti Pretty Nicole wadde Akiramu ali mu Amerika akyalina kontakiti naye wadde baamala okwawukana ne Hajjat nti takyamusomesa ye akyalina communication naye question marks katodde wano ku mukwano gwe mu mikwano emingi Nicole gy'alina lwaki yalondayo ono omuwala nti gwe oba osooka okwerekodinga obutambi oweereze Akiramu kiba kitegeeza omuwala ono naye malaaya si bwe kiri bwe kiri because woba ogaba omulimu oguwooya agusobola oba eyagukolako so diri yonna yonna wakati wa Nicole n'ono omukwano gwe gwemupraising ataasizza obufumbo bwa Hajjat alimba alimba naye malaaya mulimu gwe there might be nti diru yaganye buganyi kutuka oba ono yaweeyinzeemu wajyanaaliira agaja ati nina kino ne kino naye kati bwe njogera bwenti ne bwenti omuntu asobola omuwa diru n'akusalayo kyendaba mwene emboozi nga nze that is from my point of view ti omuwala ono being nti mukwano gwe malaaya mu mikwano gye egy'obwa malaaya n'alonda muggwe kitegeeza nawe oli malaaya you are not holy as you want to portray it si bwe kiri bwe kiri lwaki yalonda ggwe awo akabuuza neŋŋamba balabika bano bazze bakola ebintu bino what is done in Vegas remains in Vegas nebeeryamu bweri lukwe oba okitegeera obanga ndediiru yabadde emaze okutuuka nga bagamba kale mutabita katukole emboozi bweti damage control kyensoma that is from my point of view this girl ayogera na Adija she's not holy she's part of the system ya Nicole nawe ono olaba Israel ne Zibora oba na Hamas Irani ne complaining anti waba dotta omukulembeze we Zibora watiddemu omuduumizi wange yabadde akola ki naye nga si mwebamu. Do you understand? So this girl is not as holy as she wants us to believe nti yataasizza. It could be could have been a deal gone wrong. It could be a safe bet to settle the deal out. Temubita tukole ne emboozi. Era neneyongera okubuuza. If this girl is holy, now we didn't come in interview Adija nga agamba. Naye yakusindikidde voice note za one time listen. Abalina za iPhone babimanye ebyo. I think it's a setting on WhatsApp. Omuntu nga awuliza emboozi toddamu giwuliriza. Adija abuuza omuwala wagirikoodinga otya? Of late abawala baba n'amasimu abiri abiri. Womusindikira one time view oba ddoboozi oba kifaananyi akwata n'essimu endala n'arikoodinga. So akakodi aka aka one time view kalabika kaavaawo because w'ogamba nti nno kangiwogiwuliriza n'eggwayo tosobola kuddamu giwuliriza. Kati oli agipuleyinga arikoodingisa essimu endala. Omuntu w'otuukira ng'olina mukwano gwo nga naye akusindikidde one time view naye nga ng'olina second phone gy'orikoodingisa kitegeeza olwedde oli mu puloti y'ekintu oli wiringi okumulyamu olukwe ono omuwala kyovula bankugambye she is not as holy as she wants people to believe lwaki yakikola because yandibadde one time listen oba one time view nebigwawo naye alina backup y'essimu ekitegeeza akazanya akaluddemu akamanyi okitegeera she's not holy as well katudde walala abanenya Adija waki emboozi eno yazze ku mutimbagano eya mukwano gwe guno omusango ngenda kugusalira Hajjat ngumusalira lwaki her love for camera and media obuleeti abadde tali mu mawulire omukazi yenna atayagala mawulire oba omuntu yenna atayagala mawulire senga omutwalira emboozi wetyo asobola okuweeyinga nti this is a two-way sword
omwana gwe wayamba ya planning bakubbe because black meireno yabadde egwa ne ajati emulia most of the times ajati yatera okusotoinga ebizibu bya kiramu byonna byetulabyeko wano ajati yabikola ki yabimala senga yabadde tayagala kamera tudayo wali waggulu nti we ba recording the video wajati entebe za ajati akameza kajati background ekisenge kya ajati yabadde asobola okumanya ku mboozi eno n'agamba omuwala tebigenda mu mawulire mu bidelating okitegeera because she had control of all of them azokwata emboozi n'aleesa emboozi let esimu yo delete clean trash kabigwe but her love for media okumwogerako okuwa opinioni blinded her ng'alowooza nti bw'ate emboozi eno akiri yalinga linnya lya bbaawe kumbe abasajja bangi mu Uganda lwaki wuwo abantu basobola okwebuuza ekyo ekintu so her love for media yamuwamba kiyita ki blindfolded her yamuzibya amaaso n'asalawo bakolere na wuwe watasobola na kugamba nti nno badde sibimanyiiko mpisi zabubi there is no way out here she knows she knew about it so kamera yamusise that is from my point of view nti temuddamu kunenya adija lwaki yakoze emboozi yagikoze ng'oli amanyi tweyongereyo ensonga ensonga endala walina kye bayita mamizi boy omusajja waba afumbiddwa waabanga mukazi we yamumalira ebizibu bye abeera ki husband zimani abeera ki ekyo tulesi nyamba akonjogedde nnyo sebu waliwo gwe bayita mamizi boy senga akiramu abadde mwana muto oba nga maama we yamudifendi nga bino byetulimu olwaleero twandigambye nti akiramu mamizi boy naye kati wano tulaba ajati ayambadde ekyamami oli ye boy kati bakiyita ki ekyo singa tebabadde mu myaka kumpi gyegimu noza yalibadde sugar baby naye kati kinnemye batuyambeko batuyambekawo mu comment section kuba tutera kirabanga emyaka gibaawula nnyo is there a saying of my man friend I always hear people say that's my boyfriend that's my girlfriend n'emyaka newegibeera eri ndi weefuuka maani omuwala n'agamba nero is my man friend oba nokiriyo tulesinga omugezi wange amubeera friends with benefits amubeera friends nedda sebo friends with benefits kirala nnyo njagala tudde mu sinario ya husband wife boyfriend girlfriend mamizi boy kibaki waifu zimani so tulabanga hajati apuleyinga ekya mami mu sinario ya mamizi boy yawoze emisango gya kiramu gyonna yadifendinga tukirabyeko n'omuwala omuyimbi gwe batera okuyambayo emyezi esatu n'omwana ne bamala ne bamusuulana ne bamugamba lwaki tova ku musajja ate n'amuwolereza so mweno sinario hajati apuleyinze nnyo rolo ya mamizi boy oba ya mami mu sinario ya mamizi boy ti buli ssaawa yalina okuwolereza omusajja bbaawe kirungi omukyala okuba ng'ayagala bbaawe era ng'amuyiirawo omubiri naye waliwo okuyiwawo omubiri ng'osirise hajati tulabanga she over defense it's too much buli ssaawa bannaye bamwogeredde oweriiso oba okitegeera nti omusajja ono afuna ekyejo nowanda emboozi ezimutambuliddeko zonna zakyejo oba okitegeera kyejo so hajati okudifendinga nnyo bbaawe ekyejo kyayitirira eri bbaawe nowanda bino ebiboozi bikola ki bijja I'm sure neno emboozi yakoleddwa nga ba intendinga to defend him not knowing how people reason it out naye nze ngenda neneewuunya oba ddala ogwo mukwano kuba mu mukwano oguli mu straight line essanyu ly'omukyala
lisinga kuvaayo moyo moment. Kivola chala no babera nyo insecure. Mbadde manyisa nyo mchala lisinga kuvaayo moyo moment nga gwengo omwami approvinze nti ye special one. Osegera no mukolera sacrifice whether it is small or big. Obushigira no msa omchala kastabira nako ka highlight akalaga nti you see he has chosen me from all the available majority. Kije kisinga nti mwendo essence nti omusajja ayina okubanga akolerera nnyo muki omukazi kifulo omukazi omusanyufu ku mutima nti alondeddwayo mu bangi bamukolera n'ebintu bino wammanga oba kitegeera naye sikitegeerera ko ddala olaba engeri senga emboozi eno yavuddeyo nga Akiram because tumumanyi abeera nnyo ku internet senga yavuddeyo nga alabula Pretty Nicole nti temuddamu okusindika buno obutambi obw'ekisiru ndi bucaja mufumbo biki okitegeera ngani bindeebawe yakola bindeeba mboozi yagamba oli nti eyo ndibota yagamba ne mutabani wa yamugamba labula ku maama wo ekyezu titakiwubira nnyo kati ndi mufumbo yes kyogezaako okunyonyera nkitegeera ti musinaari yeeno bano bakola story nga bamanyi badefending Akiram bamukubira back bamukubira defense naye ng'ebyaddala beerabisa Hajati yeerabisizza mu mboozi eno ti omusajjawo abantu abo sikakasa baba baagala n'ebyaddala okitegeera waba nga tebalinayo bizinensi ndala mpozi ng'omu bamulagirizako okumunna eddagala naagala afunayo kikiweewe kyo tewayinza tuukaawaawo omukwano oluusi gusobola okusiba amaaso omu yawongayo munne omukwano gusobola okusiba amaaso naye tulabanga defense neno story baagikoze in defense of Akiram bamuwolereza nnyo oba okitegeera okumuwolereza bataddeyo prevention is better than cure nti ndikeesi haja titavuddeeyo okukozesa mboozi eno okujja ku mutimbagano Akiram yandigudde mu katego oba okitegeera lwaki tebaamulese tuwookude oluwe ne balaba oba ddala trust gyeri eno kiri ky'obadde ogamba nti senga obutambi katugambe bwatuuka n'atagwa mu katego ako why are they fighting so much okubulookinga temptation kyobola ne katonda eyatutondala yatugamba tumusinze naye ate n'aleka sitaani atukeme nti yandibadde asobola okugyawo sitaani mu nsi nga tewali sitaani naye atuteekako burden to prove ourselves how loyal we are to him alekawo ebikemo kuba katonda alina amaani agagamba nti sitaani leero koma sitaani muveeko katonda yamuzimbira obwakabaka bulamba mukitegeera yateekawoko akapima nga katonda n'omwana owuwe yamuzimbira wakabaka nandi sitaani yali mwana wa katonda naye yajema bujemi enkolagana ya sitaani ne katonda temunagitegeera terunaba so tulabanga story eno ejja mu defense oba okitegeera ejja mu defense nga naye lwaki abakazi bafuna omukwano omungi okutuuka ku level ewalana omuwala eyeetega bbaawe oba omuwala akwaniddwa bbaawe nakkiriza nze mba ndowooza ate oba ovuddeko bubi kubanga mu musango gonna akola initiation yabeera atandiseewo omusango kekubeereku bbasimu kale naye gwe bakisanze nayo nti wagigula nzibe bakwata naye era tuba tunoonyera eyakolaki eyabba lwaki omukazi atuuka naawo nga natuuka ku point ero egamba nti kati mw abakazi mulekeraawo okukkiriza nga bba wange abakwanye nga tanenyeza bbaayo lwaki abakwana nti mw abawala mulekeraawo okwetugga ku bba wange okitegeere kati like omukwano gwa bantu nze gunneewuunyisa okulowooza nti ate omusango gulina beera gwa Pretty Nicole n'akabinja si musango omuwala okukwana nga ne bwekutaba musango omusajja kukwana mukazi oba okitegeera lindakolaba nakkiriza takkiriza okitegeera let the temptation go on and see how he overcomes it wano bali mu defense kyekiri kye nagambye ekyamamizi boy oba husband zimani oba bikisibimani soko nkwatiremu ensonga endala story eno ekirala kyeraga I think it is what we call levels oba class ebizibu bya wano byonna biva mu levels the faking of class wewali obuzibu awo nti dokita fenna tumumanyi dokita
tulabye ne gyakoze nga dokita omuntu ono alabika yayambala effect title of an engineer to try and match up, bridge up the gap ti dokita akwanidwa engineer oboje degera ndi lwaki ngamba nti the faking of class waliwo akatambi akali ku TikTok omukulu ono ng'ali mu motoka ajeemu esaati akaaba okajjukira omuntu ali ku levo ya inginiya there is some sense of maturity gy'oba olina okuba nayo ne reasoning yo nti Zanero nina kamera eno ate ng'akaaba nga yeye recording nga yeye recording oba okitegeera nti dokita agezaako nnyo okutulaga nti yafuna omusajja ow'ebbeeyi inginiya ate nga si maziga biwoobe n'akaaba ebiwoobe n'ajjamu n'essaati tebereza tulesi tuli wano tukwata vidiyo ogenda okunsanga nga nzigyemu essaati tudde bwe nti ndi naga ekifuba oba ninako kuno ebyoya ku lubuto oba sirinaako it is a secret oba okitegeera naye omusajja ali ku levo ya inginiya w'otuulira mu mmotoka n'ogenda ku TikTok n'okaaba n'okuba ebiwoobe ndi oba bakugalidde ebweru oba okitegeera faking of class doesn't rhyme well with an engineer kyekiri President Museveni kye yagamba yabuuza akaaba why do people kiss in public muno muzei that is the love of today that is how you show koye the time I will kiss in public is the time Ugandans will throw me out of state house ndi fena tulina omukwano era twagala nnyo okulaga nti tulina omukwano naye waliwo respect weetuuka nga tosobola kukikola ekisooka olw'emyaka gyo olwa lifestyle yo the way you want people to portray you oba to receive you the way you portray yourself tuba inginiya n'ojjamu essaati n'okuba ebiboobe ku geeti ekiro okaaba nti mukwano oli ku TikTok kati olaba awo kankubulireko kino ekintu ekitebe kya class kintu kikulu nnyo wogambidde nti faking of class class gy'obaamu yebeera class y'abassociates okolagana nabo okitegeera nze ninako omukwano gwange omusajja mugagga nnyo yangamba nze gw'olaba wano nali siri willing kuzimba nnyumba nnene weeti ng'ennyumba nnene nene nga gye mbeeramu nali siri willing gula kutambulira mu motoka enywa nnyumba futa nga motoka nnene weeti naye abantu betukolagana nabo atuka ekiseera nga alina diilu ya kawumbi nga oba ku recommendinga then bakunoonya gwe barecommendi nze siri specialist nga ggwe nti specialist newona musaa nga agubye ojja munoonyeza sikiru eri gy'alina bano baddiira bakutuzi ba bizinesi nti mugagga munno nga bamurekommendiza akunoonye alina okukusanga ng'obugagga togenda bunnyonnyola okitegeera so that woomusaba biliyoni asatu alaba nti olwodde z'osulamu oba okitegeera zovuga so kati class eri defined nnyo ku bantu bewasociatinga nabo buli woba ne guts ezitwala omuwala n'omuwa lift n'otuuka ate nemwekebeza omusaayi kitegeeza ne ba associates bo that is an activity common of you okitegeera those are things done by peasant nti you are so random kusanze ku luguudo newembanga kusanze kukuba ng'otambula oba mu bbaala nenkukwana iniwaludde nenkukebeza omusaayi what next mwenna mukimanyi omumala okukebeza omusaayi ekiddako nti omuwala kale newaba ali mu bbaala nga mwomusanze wotandika okutambula n'obutesting kit bw'ekiiv ne kondomu ategeerawo the person in you how cheap you are byebimu ebyatuuse ku gulooli ya bugi ti gulooli ya bugi abadde ayimba nyashi she has a good body oba okitegeera like okay body that people thought was so good ng'eri covered yeyambudde ali mu kalooji akunamaye ku bene engalo ali mu busapatu obumyufu like kariya ye ey'okuyimba I might be wrong naye yawedde ku katambi ako kati kariya gye yatandise yakwetunda gy'asobola okugenda mu kati of which nayo tosobola gikolera myaka ebiri so kiri ky'ogambye nti ebikolwa byo oba enneeyisaayo edipendinga nnyo ku kiraasi inginiya abeera ku TikTok n'ajjamu essaati n'akaawa nga maziga agakulukuta we all cry fenna tulina obulumi otuuka n'okaaba ne sisobola kubanga ndi mu bulumi nkaaba
next year no go da final challenge and like like people will say ona abadde chi nsobola okukaaba ne mala ne nsirika I compose myself I come talk to you because manyo mulimu guno oba okitegeera engeri yasobola okujja n'agamba abantu agenda kwesimbawo naye ngaensonga lwaki yesimbawo kuba president ayagala kufuula mukyala we first lady that type of engineer abatatula nko mu boardroom okusaininga contract okitegeera awo era ndooza kitambulira wamu ne lack of maturity n'okwagala kino ekyokuzimba kiraasi katulabe let me borrow the example of Hamza ne Rema ojukira Hamza nga Rema yakafuna Hamza Hamza bwe yali akolera interview Rema najja namugamba kimala ng'ategedde field gy'ayingiddemu tajja kugisobola ebibuuzo byanamubuuza era buli omu n'agamba ii Rema mukambwe najja sikawo omwami but of late check Hamza ebifaananyi bye yeekubya yajja mu kiraasi lwaki mikwano gye tumulaba ku bubaga ng'ali ne bakirumira okitegeera kiraasi Hamza ne Rema yajja Dokita Hamza tetumanyi ddwaliro tetumulabangako mu ddwaliro lyonna but the way weyeekaalinga matches the class of Rema oba okitegeera kati tulaba hajati dokita ne kiraasi yo ebwa dokita n'okuba religious n'okuyamba abawala ne tulaba inginiya ng'ate ye tamachinga kiraasi awo ne tugamba nawe kimanyi Hamza hizo kuba yajjanja bakenzo tetugendayo neekonyeeyo bwekonye bakenzo walwala Hamza yamukubye dokita asobola okujjanja abaana ye ssebo tosobola naye newe kati kisobola abeekubya n'ebifaananyi omusawo osobola okubeera awo munnaaye olaba bagamba nti n'omusawo tajjanja bamuntu gwaliko luganda naye that means nga waliwo abasawo abalala senga tewava kati kenzo aba yeetaaga enema tugende so kiraasi egaana kiraasi gye bagamba faking of kiraasi from day one egaana egaanira nno ddala yo yagaana kiraasi nga yinginiya tumuwaanako biiso alinga mmodo eyo kiraasi eba ekoze eki omuntu ebinaagaana oba obiraba maaso galinga gasienta era kyagenda okugwa nga ze story zino ze tuwulidde ez'okusalaama bbaala oli bufumbo naye nvojja okuwulira ku muzikiti tuwulira bbaala kugaba lifuti kiro ssaawa munaana kukola ki so olaba kiraasi ekola ki yeeyongerayo egaana egaanira ddala olina kyoyinza okugamba kiraasi weegaanira mukulu n'ekika ky'amakooti yinginiya gayamba nedda naawe tulese ene twani tuseeyo ne kalaz naye waliwo kalaz oyambala ne bategeera nti waliwo omuntu eyagula matiriyo omunene n'afikkawo ne balioka bakugattirira naawe kalaz abakazanyingirizi si abayinginiya toyinza kwambala papo wano nawali kyobola basikuteeka mu kamera ekyo kyali kikubiro nedda ekooti we change the norm tukyusaako tuleetako ekooti abebyala ntibonona matiriyo tukyusaako kala tugireke kala yo tugireke kale ekooti yazambala yali yakala ki papo papo pinki papo naye kale dizayini gwani yagamba nti ekooti erina kuba ya bulaak oba neve bulu tusobola okuleetayo ekooti nga ya light green waliwo ebintu osanga looya omuntu wakugamba mweroya era olaba engeri gyeyekaalinga mu bwayambala kyova olaba abantu balina issues nyingi nyo ne kanso semakadde waye semakadde nga balina issues wofuuka mupi balina bakugamba nti zanero ofuuse mupi enviiri zisaleko ezo yambala bulungi kati mupi tayingira paalamenti mu t-shirt oba okitegeera kati gino emikolo gyonna doki inginiya we tumulabye gibadde mikolo gy'amaanyi nga awo tujja kutuukawo nga tuli mu between the lines naye look at Bobi Wine bw'aba agenda ku addressinga oba UN oba mu diaspora communities bw'ayambala ekifaananyi kyatwala n'enginiya ku mikolo egy'amaanyi twandimulabye engeri gye yeekaalingamu okitegeera so awo I think the faking of kiraasi from day one yali nzibu n'emboozi zitambuliddeko ne South Africa gye yawangaalira ennyo teriyo profile emugoberera
Wawa walike wa. Ensonge indala. Why I think this story is fishy. And tujiraba from my point of view. Why was this story recorded? Okusiza ko byabye twogedde. Gwe tulesolowoza ati story eno baji recordings. Iraga the pretty Nicole yagezaako kino ne kino ne kino. What could be the interest? Kuba tulaze baji recording de. Tumanyi ajati adaji manyi na offering an venue. Why do you think it was recorded? From your point of view. Simbu zaabuzaamu naye. Ninga alabanga. Waliwo ebiyinza okufulumako mu maaso awo. Nga bwe baagala okugeza ku counteringa okuteeka omuntu omu ku safe side nti si musango gwe. Ky'ova olaba nkola naawe amagezi mangi. Nalabye eno story from my point of view. Eno diversion oba defense gye bataddeyo. In case pretty Nicole ina kyayagala okwogera. Bamu bata karakita ye ba character assassination. Balaganti ya ina interest. Balaganti Nicole ono ye mukyamu. Ya ina plani. Ya ina plani bali nagwe bataasa. Wolabe no story bali nagwe bataasa. Buno obutambi bwe twogerako mu eno story. It might even be possible. Nti wali kingadda oliabo lina yabaddageza akokola blackmail yabaddageza akokola yabaddageza ako bachitabatia apart from blackmail, how do you get money from someone nga nayo onacho mu chomu kola chi false pretense. False pretense, the English word, it is next to blackmail. I've forgotten the word too. Tuchireke. Ne, bali inga bali na kopi zobu tambibu no. Gabage zako gamba. Sente zila bikasitule mie. Ulio baba da 7 million ya abiri. Kufomu wala gamba, obugaga wa februari wano. Jangu kuweye biri. Gwonkole reno sitore. Eribu enefuluma. Obaye nikesi buli ikinga. Onajia kubo redensi ya musari domo sango. There is something being hidden. Emabe gawa story eno bayina kyebataasa. Era nange from my point of view, nsuubira nti obutambi bwavaayo. Script erimu politics monje era maaso maaso walina okubaawo ebipya ebijja. Maaso senga tufuna obutambi. Tujja gamba oli ye mukyamu. Aye ko omwana yasinza yinjiniya amagezi awantu awamu. Kati kyetubuuza ku myaka gya Nicole n'emyaka gya Akiram. Ani ayinza obuzaabuza munne. Mine bintu biringa byakuferebwa. Omufere. Ebisere bisinga. Omufere afera ayagadde kufuna byamangu. Obuladi waliwo abantu abakuba essimu. Simanyi lwaki bava busoge eyo. Waliwo ekyankubira gyozi mba ndi mukolo on Monday. Halo, gye baleko ssebo, kale. Mbadde njagala okubuuza. Omanyi dola eyinza kubaamu ssente mmeka. Konze dola emu ebeeramu akakadde. Koye nawe mbulire kituufu. Ni mugambo olaba owakanyiza kitegeeza omanye omuwendo gwa dola. Abantu abo bakikola dola emu eyinza kubaamu ssente mbadde nkwebuuzaako. Womugamba kangambe dola erimu 1374. Nakugamba nina wano dola zange nga ate nno basiru. Boogera 2-3. Ninamu 3 nayinza oba ompaamu 5,000 ozinsindikira n'enzikuwa. Oba otegeera. Like. Weba kubba no syndicator, chitegezo wade na interest mkubba o muntu oli. Sengato wade na interest kumubba, you can't do a trading oli akola loss. So, mubutambi buno, chensu bidanti Nicole inzo kubai na we chintuwe chenja uro. Nga story negeza ako kubikiriza. O chitegeira, te wali chabade chikoze sa story no kufayo, kulaganti Nicole mubinyo. Ngate mwana muto wa muyamba nako. Chitegeza. Oyagala kutulaga bubi bwa Nicole. Fenna twagenda okumanya Nicole twamumanyira mu bubi. Era kana mawulire nti Nicole yabadde asaba obutambi.
Chantwe unyisiza nyonti nikoro ya bada ingira busisita. Okumanya mubi. Hey. Mne mamawe yomu kubaka sembo chikiriza na mwe sonyua. Hey. So ensi yo nema nyomu viva nikoro. Okole nembo zinge tulagobu viva nikoro. Nevi ya kozevi runji vyo mkore de. It doesn't add up. You are damaging yourself more. Mamawe ya nonya kone guwa musigira. Nizo jukira etu wali kukoti. O nikoro okumanya mubi, uno mubi uva kugumba. Mufamire yonna. Ojukira abantu bebavuma okukoti. Nga tulaba nti no balina okuyambibwa oba omwana bamukubye naye nga empisa zokka nzaawe nagamba eno sitore sigiddako. So obubi bwa nikoro nze sibwewuunya. Kyemmanyi n'abali eyo abatulaba tebakola ki? Tebabwewuunya kuba be bamumanyira. Katokola emboozi ng'ejja eraga nikoro. Kisobola okubanga balina kye bakweka ku Akiramu ne Nikoro. Nono omuwala nasoso balaga nti ono mukwano gw'oli kitegeeza birds of the same feather flock together. Why did she choose you? Ekyo ne tukireka ne tugamba lwaki omuwala yasobola okubeera n'essimu eyokubiri erikodinga voice note eza one time listen. Kitegeeza yalina olukwe lw'okuvaamu munne. Oba kitegeera kuba tulesobola osindikira voice ng'eriko one time listen kyo kindeese simu endala ogirekodinga oba nga kana akazanyo kabadde kalina kuggwa weekati kuba baatugambye bugambi one time listen. So awo tulabanga ekigendererwa kya story eno waliwo ebikwekebwa waliwo ebikwekebwa. Bagezako ku drawing interest yaffe edde ku side endala mu edde mu kuvunana Nikoro weguba musango ekitegeero tuvunane Nikoro omanyi mu game yonna nga olaba ebikonde buli wabanga olina omuntu gw'owagira gw'otambulizaako ennyo amaaso tactics ze z'okola ki zotegeera oli gw'otawagira ne waba ina tactics zaalese nga nungi kizibu kuvaawo ng'otegedde nti yaze mwetegefu nti oba this is how good wali kati neyo sort of diversion ekola mbintu bino omuntu ajja n'asoka n'awomereza omu kiringa kati fe twakula ne tuba nga tetwagala gavument eriko tetwasoka kukula kuweza myaka 18 nze ku myaka esatu ewaka waffe wenakulira nali saagala gavumenti naye nga newontuuza n'obuza lwaki tuyagala gavumenti because nakisangawo nga abazadde bakizanya abazadde bo baali tebajagala olwedenge bayisiza bubi ekimala baali bakizanya dda era ze netukanga ne mukatale nga sagula oba mu botiki nga sagula olugoye lwa yero. Oh, sekira kati bonse bagezaako zanya. Bagezaako okudrawinga nti waliwo omubi ennyo. Naye n'omulungi bamuwaayiriza. Aha. So, ekyo ekintu n'Abaisirayiri bakikozesa nnyo ku Bapalestine. Omuisirayiri mbwe akuza omwana we, asobola n'okusindika abantu ne bakuba ennyumba yaabwe yonna. Najja n'amugamba Abapalestine kye batukoze. Kyobola atwewuunya nti okuva mu biseera bya Bayibo, luno olutalo lwali mwana ensi okuteesaako. Teruligwa ensi weriba eriggwa lujja kugwanga ensi ewedde wadde omuntu laba w'amaanyi nnyo naye bikozi kiva mu musaayi buto nga kitegeke tewali asobola kukula n'agamba naye tulwanye ekimala katwenenye tubiveeko oyagala ki nange nkole ki nze nakategeera ti okwambala olugoye lwa yero tekirina buzibu saawe okitegeera tulaba obwana obuto bwe bayimbisa ennyimba za Bobby obutero bulaba ku Facebook ne tugamba naye waaki omwana omuto ku myaka emito waki omuyingizaamu political statements okitegeera so ne bano kye bagezaako okukola story eno olwedde batupreparinga okutulaga obubi bwa Pretty Nikoro olwedde bwe tumanyi so kati nze olwedde mmanyi nti Pretty Nikoro mubi bagamba sitaani talokoka so woŋŋamba nti omuwala oyo mubi nnyo yabadde asaba obutambi nze from my point of view nziruka mangu ne ngamba tekibanga yabufuna dda abadde yeetegeka kubuta kati bagezaako okwonoona intaneti omulaga nti oba okitegeera nayasabye omuwendo mungi. There are two parties here tetunawulira Nikoro byayogera waabaana ayogera but me I believe this is just a business gone bad between two friends. Nikoro nono mukwano gwayogera
Edo omu ya sazeo na seringa out naria echitono. Obana agama na ye. Nea chirala. Mechoka chitira. Sore nungaduji maririza. Omuwalo ono. Alina dija. Ochimanyi yaze kola chivaita golida marketing. Yaze kwe kubira kalango. Ntimalaya aliloyo. What is done in Vegas stays in Vegas. Nze siringa nikolo. Nze senga ojane tukwera ko neche tugusa nja kusirika. No strings attached. Chageza ko kutunda wano. Because neunya omukwano gwene nikolo kutuka. Because wano okufuna obutambi woli. Kira ganona inasoka kusindika bwerere bwe. Twakolanga story waliwo dokito omu. Yali akoleyo kudwaliro kandi sirikire erinya. Na yenga buli wenkola story elimu omukazi abona. Yasoko okunkubira essimu. Kyemanya ayinza okuba nena agenda jiraba. Nambuuza oyina namba yoyo omukyala. Overtime nga munnamawulire. Na notusinga nti buli wenkola story ng'erimu omukazi abona. It is this same guy akuba essimu. Ku luno nakola story ya bulunokke ndowooza ojjukira n'oli omukyala ow'emukono. Nakuba essimu. Ne muingeji nga ne mugamba naye dokita nkola stories nyingi nnyo. Ku page eno kuliko story ezisoba ne mu 10. But I've noticed buli we nkola story ng'erimu omukyalo okwawukana ne bbaawe. Gw'osooka okunkubira essimu ng'osaba ennamba y'oyo omukyala. Oba obaagaza ki? Olina charity eyamba abakyala abavuddeko abaami. Mu mutwe gwange nasomamu nti this doctor might have interest because this is when the women are at their weakest point. Yeretanga savior nakola ki? Mukazi abeera mu ddungu. Aliko enkalamata. N'ayisaawo ebibye by'ayagala. Okuva lwe namugamba ekyo ekintu taddanga mukunkubira ku ssimu. Oba okitegeera? Kati n'ono omuwala, the way I know men of these days, okujja n'atula n'adija n'aplayinga the good one, the angel. Mu mulimu guno ogw'okwetunda tomanyi ssimu meka dija z'ayinza kubanga afuna nga bamugamba tuwe ku nnamba y'ekyo ekiwala kyempisa eggolira marketing kuba kyo kyalaali bwe mwerya ne mwerya biggwa mwerya ne biggwa tekitaajya. No strings attached. So this girl to me from my point of view naye yabadde akuba kalawongo ke naye ayisawo oyo bibye. She is not as good. That is according to me. I might be wrong. She's not as good as she wants us to believe. That is the show je tokozo nakolwalero from my point of view. Show elimu Nicola Chali Maina. They allege. Tuchitwale nti Chali Maina. Aga mabere negundi eyo. Kubanga negundi ne no libalo ali lipaze nkudi. Doesn't look minor at all. Mumateka mu biwandiko mu record zonna. Era Nicole asobola okusibisa omuntu kati omusango gwa rape oba defilement. Nedda. Rape nedda defilement. Okitegeera? So toyinza maliza sheno. Nga toyambye ku bazadde balina abaana bawala. Kuba kati ennaku zino kitandisa okufuuka ekizibu okuza omwana omuwala. Oba okitegeera? Ebintu bino eby'okwetunda birina engeri gye bifuuse ennomo. Nti tekinologi abifevarinze birina zi webusayiti birina zi channels ku telegramu nti kati omuntu just abeera awo n'akola akachaini k'aba kliyanti n'avaawo ng'omwana owa bulijjo n'agenda neyetunda n'akomawo mu maka g'abazadde be. Ekitegeera nekifuuka nnomo nti repercussions oba sirimu oba morality like kitiisa. The government plays as if there are no repercussions. Ndi omuntu atadde akatambi. Teri katambi kaali kafulumye ka buseegu ka muwala oba mulenzi kuba waliwo n'omusajja gwe nalabakawo mu biseera bya COVID ng'abuukabuuka. Teri muntu yali atadde katambi ke kaweerere nga ne feesi zaabwe zibeeramu. Yali atwaliddwako wadde mu kkomera. Like, kale n'oba ali obisendinga privately. Kwata ono ali mu katambi. Akubulira ni gwe yakaweereza naye omukwate. Ekyokubiri. Babireka n'ebigenda bugenzi. Kyoba Nicole twakalaba obutambi bwe singa busatu. Juzi nalabyeyo akanakanka kakapya. Akapya kuno nakalabye. Wogata ne Gloria Bugi. From the way bazali ba desire
nothing happens to these people. There is always that sympathy card. Bambi akatambi ke kafulumie. Bugi katumwe kampana ajirangi. I wonder if that kampana yali iranga bichi. Simaina. Ya mufula ambassador. Tatuna chetuategira. Noyo, if you do your research well, ujia kusanganga ne ya leta diru ya soka kuteme sako. Naga mnae. Mwere mnagulabia na enze, ngena kukubira u contract senga, okola boti neboti, ngena kusa ininga yao milioni inga atano wa ambasada. Na yon temerako. Because, what explains the company rushing so fast? Amidst, haiti yevi intuwi nebiobu segu, okuja negambo no yeburanda ambasada wafu. Mwapochi tegira? Chochi chamo, adachi singo kwenye mizanti. And it's okay. Banabana abawala, baine bintu njua so kwenye gira mwevu na anjizivwa, by default, ya wazade wabateka mu school fees na vulichimu na wazade miro musinji. Ne walo erazi nyingi mubazade, mubobo yinza ne walala. Katimbobo yinza, chenya mizo kubanti, abachala wakulu, ba ministers nevani. Mune uluwaba o scenario wetio, nga ya pure, oba, sina, kangambi, immorality. Morality, HR sins. Muna the best solution they can come up with is sensitization. Baba na mbabuli, the name of sensitization chitegeza, sitegeza kufulumia budgeti kutambula kuogera na bana naeka abazadde tubagambe eki watu omuntu atada kansoke ku government atunagamba bazadde muzadde asobola okuba omuntu omulina akobuyinza kuba munaye ne okuba omwana ono omutta bakusiba ogwobutema so tetwagala genda ku bazadde tugende ku government omuntu ata akatambika obusego senga face ye fulumiramu muyise teka ngo omuntu oyo asibye emyaka egi mu nkomyo Tonjia kundayo kulaba, erochi kore practically, balabo mundu tia kwatidwa, sentenced to 2 years for immorality. Tonjia kundayo kulaba katambi. I'll give an example of Iran. Iran wali yono kwe karakasa. Nga government yayo, yasiba omukazi, lwa kuleka mviri inga taveiri inze. Bati taveiri inga kukibasiba angaba sister. Omuntu oyo namala na afano kufa. Nebe karakasa, neba gamba, this is our law. So okulwanyisa buno obusegu ebyokugamba weereza ya katambi omuntu alina okumanya nga bwe tumanya nti mu politics sengo lya mu nsi olukwe ekibonerezo kalabba tekitegeeza nti wali ajja kulya mu nsi olukwe but it limits many abanyivu yagamba why bintu ebyo bigenda mu jja kufa there should be ekitiisa abantu si just kugamba nti company evuddeyo erabye omuntu atadde akatambi k'obusegu emuwadde million chikumi ori ambassador. What are they telling people? They are telling other artists who are very famous. Deny we yambulo funebi runji. That is what they are saying. Ejindo jo chicham. That is from my point of view. What I can say. Adija, talina musango mwene mbozi. Echo chimu. Echo kubini. Dokita. Dokita ino kuleko mwami akure. Wawata meeting a kirasi yo, it is okay to divorce. But nigga needs to man up and take responsibility because it's becoming too much of a joke. But anyway, asolo kubanga, buturu mirirwa ya kolachi, anyumirwa. But the just point yange, buliwe kitugenda kubwa tubakolera yo shoje baita from my point of view, tuwendo uza zafe, na uompe yo. I'm out.